Ku lw'okutanulwa ssabbiiti eno Obwakabaka bwa Buganda bugenda kuza olunaku lw'abavubuka era ng'emikolo emikulu gya kubeera Bulemeezi ku kisaawe Bukalasa w'Obulenzi. Mu mbeera eno Ssaabasajja Kabaka yalagira Bannabulemeezi baweebwe obujjanjabi obuweerera ekintu ekitandise okukolebwa olwaleero era wabaddewo okujjanjaba endwadde ez'enjawulo omuli okukebera akawuka ka mukenenya n'endala ssaako okugaba omusaayi. Abamu ku Bannabulemeezi n'abantu okuva mu masaza amalala bajjumbidde enteekateeka eno okumanya bwe bayimiridde ku ndwadde ez'enjawulo. Minisita avubuka emizannyo n'okutumbula ebitono Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo yaguddewo olusiisira lw'ebyobulamu n'akubiriza abantu ba Kabaka okwongera okujja bayambibwe mu nsonga ez'enjawulo mu bulwadde. Kati olusiisira luno lw'obwannamateeka lugenda kukola kinene ennyo okulaba nti lubuulira omuntu wa Ssaabasajja butya bw'ayinza okukwata ensonga ezo, ate era nsanze n'omukyala nga yazze kulaba bw'awandiika kiraamo. Bannabulemeezi mujje mwettanire olusiisira luno olw'abamateeka era olw'ebyamateeka nga mulina abakugu okubabuulira munaabitambuza mutya. Oweekitiibwa Sserwanga yeebazza nnyo bannamikago abakulaganye n'Obwakabaka okujjanjaba abantu ku bwereere. Nga district etuwale n'eddagala n'eambulensi ziri wano okulaba nti wabeerawo ayeetaaga obujjanjabi obw'amangu, ambulensi weeri n'eddagala erivudde eruweero erigenze mu ddwaliro lino nalyo tulyeyanzizza. Bannaffe aba Mary Stops, bannaffe aba Mengo Hospital, Rotary Blood Bank nabo batukoze bulungi. Oluvannyuma alambuludde ku nteekateeka y'okukuza olunaku lw'abavubuka olugenda okubeerawo nga lumu omwezi ogujja e Bulemeezi. Tuliwo leero olwokusatu, we tuli enkya olwokuna, ate n'olwokutaano empeereza eno ejja kujjululwa eve wano mu paaka w'Obulenzi egende awagenda okubeera entikko z'emikolo e Bukalasa Agricultural College. Otujja okubeera ku lunaku olwokutaano nga tujjaganya olw'olunaku lw'abavubuka mu Buganda lwe tugenda okujaguza ennaku z'omwezi lumu Desemba olunaku olw'okutaano. Ssentebe wa disitulikiti y'Eruwero Erasto Kibirango ategeezezza nti omutanda kyabakoledde kikulu nnyo era abantu baganyuddwa mu byansusso. Tusiima nnyo Ssaabasajja kubanga kino kitulaga nti afa ku bantu be. Kati bw'otunula wano abantu abakuŋŋaanye okujjanjabwa bangi era tusiima. Abamu ku bantu ba Kabaka abajjanjabiddwa okuva mu masaza Buluuli ne Bulemeezi bagamba nti bayambiddwa nnyo kubanga babadde bubi mu by'obulamu wamu n'okumanyisibwa ku mateeka. Nsanyuse nnyo okulaba nga muzze okutudduukirira okutuyamba ku ndwadde ezitubadde obukiika okutujjanjaba. Tetujjiddwako ssente, enteekateeka zonna za bwereere. Neebaza nnyo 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 Ssaabasajja Kabaka olw'olusiisira lw'ebyobulamu luno lweyatuleetedde eno ewaffe nga Bannabulemeezi. Ronald Kitanda ne Samuel Kawooya, BBS Terefayina, Gambuuze.